ye mukulu we bayita bigaya akayimba keyazeemu yakoze akayimba Uganda olemwa angalinga ategeeza nti bannayuganda bamukubidde omulanga agambe ku gavumenti emiwendo girinnye egy'amafuta bbeeyi y'omusolo erinnye naye nga kyannaku nnyo ate akayimba yakopye ka Bobi Wine tugambire ku Jennifer idea mweva mwennyini bw'oba okawuliriza bulungi ng'ogoberera music osobola okwegendereza nga bw'okawulidde Uganda olemwa original copy ye tugambire ku Jennifer omukulu Big Guy yakoze nga Ronald Mayinja bwe yakola oli ng'akomyewo bantu okubagamba nti abantu bamutumye abagambire ku gavumenti oyinza okwebuuza Big Guy yabasanzeewa ng'ate badde bamugoba buli stage gyagendako bamukuba bucupa musajja wa Tondo yasobodde okuba ate ng'atula n'ayimba oluyiiya Uganda olemwa ng'agamba ebbeeyi y'ebintu erinnye emisolo girinnye naye oyinza okwebuuza akadde kayogeddeko ke katuufu oba bulijjo alindaki omukulu Big Guy agamba nti abannayuganda be bamutumye abayinza okwebuuza nti lwaki ezze kati ke kabadde akadde akatuufu ako kujja okwogera ku nsonga ezo omukulu Big Guy wuuna agamba nti abantu bamutumye budde ki ng'ate ku stage bamugobako obuzibu embeera mugiraba nammwe era nga webitambula mu ggwanga so nabaddaawo abantu nga baŋŋamba nti Big Guy gw'eddoboozi lyaffe okitegeera tukuyaanidde ebbanga ddene okuba nga oyogera ku nsonga zaffe so kati nange ne ŋŋamba naye lwaki sizoogerako because bano abantu be banteekayo ate nga bakiŋŋambye okitegeera ate nga mazima ddala nze eddoboozi lyabwe banteekamu n'obwesigwe tegedde bampagira nnyo nenfuuka sitowakabi so nange nalabye ng'essaawa eno singa baba bansabye nti yogera ku nsonga zaffe weewaawo nti bwe buzibu bwe balina nange ye Big Guy akayimba akakopye mutugambire ku Jennifer ennaku zino abayimbi obuyiiya butono nnyo olw'ensonga nti baagala nnyo okukola hiiti mangu noggazi oba mbeera ya budde abayimbi engeri gye bakoleramu ennyimba ennaku zino bakopa bukopi buli gw'owulira nti ate yakopa kwa gundi idea ntono ennaku zino omukulu Big Guy oluyimba asobodde okuba ate ng'aluleese n'embuyiiya alaze obunafu wadde ng'ayinza okuba byayogera bituufu omukulu Big Guy agamba abantu bamutumye ebyo temubigenderako ne mugende ku bino era bo bantumye eri gavumenti okitegeera because be bakulu be batwala eggwanga kitegeera nti be bakulembeze muganda wange okwogera ku nsonga kisinziira position yo gy'olimu kitegeera there is no way it concerns on other things naye kati nze nga Big Guy I am a voice ndi ddoboozi ly'abantu okitegeera era kyova olaba nti nemba sibyogeddeeko banyiiga Big Guy y'omu ku bayimbi mu byafaayo by'eggwanga Uganda be basooka okkuba obucupa ne bamugoba ku stage akubye ennyimba nnyingi nnyo okwetondera bannayuganda kati akozesa idea eya music asobole okuba ate ng'asendasenda bannayuganda abannayuganda balaba bajjukira oba Big Guy agambye akolera abantu wulira nemba sibyogeddeeko banyiiga era bakomplaininga bagamba Big Guy toyogera ku nsonga zaffe okitegeera ate nga ffe bantu b'obeeramu okitegeera ffe bantu b'ojjamu ssente Big Guy ffe tukuwanika okitegeera so abantu abo nange ne mbawuliriza nyinza okuba mu senior personnel okitegeera siri muntu nti oba ndi just so I am over that level kyemba ntaddewo mba nkitaddewo era mba nnyimbye ekyo nayimbye oluyimba baluyita Uganda olemwa aya basi yayiza oluyimba Uganda olemwa ebirimu byonna message nnungi yatambuliddemu idea z'omukulu Bobi Wine akayimba kabayita tugambire ku Jennifer oyinza okawuliriza obulungi ye bannaffe omukulu Big Guy wasodde okuba ate nga abategeeza ku saidi eyo agamba nti ku saidi gye lyagenzeeko alaba tewali pulaani ate abawagizi bonna gyagenda obucupa bamukuba kati omukulu oyo bw'ategeezeza neegattako mbulye Big Guy akayimba kaako mwaba amutumye oba yeetumiikiriza essebo akayimba Big Guy yeetumiikiriza tetwagala tetukyalaomagirwemodde agambye nti mwaba amutumye abanike ogamba otya ndi bulungi bawanze bimwe nga ndi kibimba kyazanga essebo akadde Big Guy abantu bamukowa kyekyagadde kubalaga nti abantu bamwagala nga mubanamawulire abantu bamukyawa Big Guy nze firimu y'ekibimba kyazanga we respect you baba big up on yourself hello sebo agamba atya yerwisebo essebo obale kuweereza omukulu Big Guy yakoze akayimba nti mwamutumye ayimbe Uganda olemwa Big Guy atuliyimba
Se. Nobali kuwereza. Boss. Abele wakandi tole mukowe mwalo. Engale bagawambi asi. Kakati. Big eye. Mwaba mutumye. Akayimba kalungi yakutukirize ne abantu kyera bamanye. Bajje mu nyimba mu music. Bamutendi we byaliwo byaggwawo. Bamuleke kuba naye kwalya. Tukasenga kuri zabani. Ne musa yuno wana. Abani. Sebo. Hello? Abani kewe bali kuweleza. Kale. Ono mama make butenga. Ama mwa batumye big eye ono. Wali ayinza mutuma twako atwesonyire ddala atubire ne mu luyimba lwa Bobi waffe president waffe. Haya basi ulira akayimba kaka kusongeza agamba nti mwaba mutumye okuyimba akayimba ako n'omukulu mayinja yavayo n'agamba abantu mwaba mutumye ate bwagenda ku stage nga mumukuba obucupa kati kyeneebuuza bantu kyabo sebo ye bosi lebeni juke enkalu naye big eye byaliko yerimba fete wali yamutumye abantu bamuko atuveeko batwesonyiwe bagende wali sente gye balaba sente afundawo sente ne basuula fa muntu abantu ba wansi tibatwesonyire ddala sebo ogamba numanerenga kama de chiboneko sebo yali badde yeso wakayimba ka president waffe wavugana ku byayimba